Ssenyonyi senate okusinkana sebo mwami animal katamba sorry animal katamba manyi nali ndaba akanyomero kamwe akayogera naffe nezungulu then awo wava kemwateeka muzungulu sajja yagamba mundabire nnyo animal katamba abantu munnaye banyumirwa bemukola mwebale kuweereza amina sebo gitambula giti eyo tukwasaganya kaseera kanayo kyani bawo mpitewo budduka bwova mu kooti eno nodduka mu kooti endala then onogenda mu parliament okuve ku meeza mu luzungu then ebirala bingi then aba nomination ye season naye twebaza Katonda nti tuli balamu era tutambuza ebbanga libadde ddene nga tujja ku programu eno y'ebigambo tebittaka tusuubire nti ensonga okyazijjukira bulungi nnyo zetubeera tutanyako waneno tubeera tutunuulidde ensonga zikyukangamu kati unasemba okubeera wano oba twali twogera ku ki kati nkakasa omulamwa gwa njawulo kituufu naye weetuli okusinga ddala twagala kutunuulira embeera y'ebyobufuzi nga bweyimiridde mu ggwanga bw'otunuulira ebigenda mu maaso olunaku olwaliro mu kisaawe eky'ebyobufuzi mulimu ensonga nnyingi nnyo nga bw'ozikoonyeeko genda mu kooti n'ovaayo ogenda mu parliament biki tuli mu kweteekerateekera akalulu ka bonna aka 2026 tujja kulingizaayo naye nga tetunaba kulingizaayo olunaku olwaleero kulabyeko obadde ku kooti ekanyanya nga Alex Waiswa Mufumbiro akumyuka ku kyobwogezi bwa NUP ng'aleeteddwa mu kooti era ensonga ezimuguddwako za kukola dduyiro ow'ekinnamagye. Sebo njagala tutandikira waliwo babaweereddemu emboozi ey'akafubo ayinza okuba ng'alinayo kyakugambye oba oli awo ffe ab'amawulire kye tutafunye Sebo. Ebisinga nabyogedde ne mubiraba agambye of course bamulanga bwemage naye mugumu mugumu ani walusimanyi oba bali bakusibyeko omuntu abeera mu kkomera ekkomera lyanjawulo omukko obeera eyo biseera ebisinga nga muli bangi babapakidde eyo tomanyi kiddako kati abali ebweru babeera beeraliikirivu naye kati ate omuntu gwe beeraliikiridde bw'avaayo n'alaga nti nze ndi mugumu kubanga sina musango so kituzizaamu amaanyi naffe kituzaamu amaanyi abasibe balaga nti affe tuli bagumu kubanga tewali musango gwe tuziza. Waiswa bamukwatira twali ku kooti awo ku nsonga z'aba Edi Mutwe n'abalala kati yali afulumye ng'agenda waliwo misa eya taata omugenzi Mzee Peter Kayongo taata wa Honorable Betty Namboze so ng'agenda okukubiriza enteekateeka eyo ate n'enkeera mu kuziika so kati n'atuleka mu kooti n'afuluma agende awo bamukwatira ne bamutwala ekitumanyi wa bamututte n'ebirala. Of course ekizibu ekyaliwo nti kizi kibeera ku bantu bangi omuntu bamukwata nga tewali amanyi wa waatwaliddwa Waiswa ekyenjawulo omukko nti abamukutte nga bambadde engoye z'amagye ne bamutwalidde emmotoka eya bulijjo eza buyonjo UAK 368K no nkyagijjukira bulungi kubanga enamba twazifunye kati nga twebuuza ne bamututte wabalooya tebamanyi famire tebamanyi wayiseewo ebbanga nendaba Felix Kulaije awo yitwamukutte n'oli twamukutte n'ebirala bwe bityo so anyway eventually ne basooka ne bamuzunza mu poliisi ezimu ne bamutwala ewuwe mutungo ne bamukomyawo so leero tubadde mu kooti nga tulinze emisango gye bagenda omuggulako yatugambye awo nti bamutuuzizza nga bagezaako mujjako statement nti gwe kaakati wali okola dduyiro ow'ekinnamagye nabaga nti mumbuulire nti olunaku z'omwezi 12 February Kavule n'agamba nti kwolwo olunaku saali Kavule kaakati bimwogerako biki nti kale ne batandika okujja amasimu ne bamulaga mu vidiyo nti kaakati wano wali ovuma ono omukungu wa gavumenti n'abuuza ebyo nayogera awo nali muvuma bwe ŋŋamba nti ono alina mu kooti wakubba sente za muwomusolo efuga bino ebirala awo mba nina ekikyamu kyenkoze anyway ng'obalaba bagezaako okunoonya kiki kye bateeka ku Waiswa nga tebakiraba so leero bamuguddeko omusango gwa dduyiro tulinze tulabe kubanga ye n'okusookera ddala teyaliiyo naye n'abaaliyo bano abalala bavunaana ba Edi Mutwe bakirewo Kivumbi n'abalala omusango ogwo ogukola dduyiro
musango mukadde nnyo bakyerupe bagukozesanga nnyo mu biseera ebyo abaddugavu nga bagezaako okwetaggulula nga baagala independence baagala obwetwaze kati bateekawo abazungu bateekawo ekisangosanga ekyo wana Uganda Kenya n'awalala nti kati abafirika bwe bakuŋŋaana ne bakola mu dduyiro naki kitegeeza mmwe mwagala kulumba bazungu bagavana n'abalala kwe kubateekako omusango ogwo teguteekawo unlawful drilling naye unlawful drilling in fact twagala genda mu constitutional court tugambe nti guno omusango guno tegusaanidde kubanga gukyali mu bitabo byaffe ebyamateeka ng'emisango egimu ng'ogwa Idwan Lisodali bayulanga abantu basanze abavubuka tebalina mirimu ng'emisango egimu ng'ogwa Idwan Lisodali bayulanga abantu basanze abavubuka ne bajja ne babayoola nti mwe muli bakireereesi nga gufuukidde ddala omusango paka kooti bwe yagaa nti guno omusango guviire ddala mu bitabo byaffe waliwo n'emisango emirala baali bagitadde ku Charles Onyango Andrew Mwenda mu false information n'ebirala kooti nevaayo negaa nti abantu mubaveeko kati ne guno omusango nawo twagala ogenda mu kooti etaputa ssemateeka tugambye nti omusango guno tegutegeerekeka unlawful drilling kyekyo kakati abaana ffe twabeeranga ku assembly nga master on duty oba mistress on duty tanajja nga musooka mubuukabuuka mukaawo ne mukola abawutaani ne mukuba mu ngalo ne mwaniriza teacher on duty kati neerebera unlawful drilling kati abaana abakola ebyo balina kusooka kusaba lukusa okuva eri minisita abasikawutu mu kyaki simanyi oba osoma ddiini ki nze ndi musaya musiraamu mpozi oli musiraamu ani waabwe nerabidde ntya kati bannaffe abakatuliki ntera ogendayo mu ekereziya wali abasirikale ba paapa balina kye bakola kalapati abavubuka ne bajja abasikawuti ne babakwasa bendera ne bakuba saluti ne bamakinga ne bakola ki kati abo nabo bagenda bayoolamu tebasabe lukusa okuva eri gavumenti so anyway bino babikola ogezaako okutunafuya ogezaako okutusala speed kati olunaku olwaliro nsiibi tusibe twetoololere bannange twetoola makooti nakibayoolono ate kati naye bamuwambye ne mudduka biki bye baagala tubeeremu wayinza okubaawo ekikusika ekyali mu paredi eyo gye mwakola ng'oba oliawo ab'ebyokwerinda kye batunuulidde kiki ekiyinza okuba nga kyekyalimu kinyusi ki ekiri awo kyetwagala batubuulire ensangi zino nzize ndaba nga Felix Tulaija abyogerako nnyo naye nga si mulambulukufu kuba mulabi leero nga alina tokisho gye yabaddeko awo of course ayogedde ebintu bingi n'agamba nokugamba nti bannamawulire mu abamu muyina kyekubiira era abasirikale n'agamba nokugamba nti bannamawulire mu abamu muyina kyekubiira bwe banaabawutulanga nakalabye ninga muno kulayija ono yeeyita ki tamanyi abalala abalinga abaali eb'ekitale nnyo nga balowooza bamazeeyo nnyo nga boogera ebitategeerekeka okwogerera amagye tekitegeeza nti ofuuke ekitategeerekeka noga nti mwe baabakuba kubanga mulina kyekubiira really kati bannamawulire bwe baakubire ekawempe north mbuza babadde ayogerako baali bakoze eki anyway nerabidde nekyobadde ombuuza nga ndi mu kuyomba naye ombuuzizza nti oba wayinza okuba nga waliwo ekiriwa kubanga bano baana bawagizi baffe basalawo okukola surprise omukulembeze waffe olunaku olwo yali birthday ya pulezidenti waffe Kyagulanyi Ssentamu ne bakola ka parade awo ng'abaana b'essomero bakola ne bakubiramu engalo oba headmaster ne bamuyimbira obuyimba ne bamala ne basala keeki kati ekikusike kyekiriwa ekiri ku nnyambala eno lwaki nnyambala eyo ne balabikira ddala ng'abamagye abali ku n'ennyimba nga za kisirikale za Kiswahili kakati okimanyi nti Oluswahili Oluzungu official language yaffe ng'eggwanga mu ssemateeka Oluswahili lwe lulimi namba 2 ng'ovudde ku Luzungu si Luganda ze naawe gwe twogera si Lunyankole lwe bakuba abantu mu basement balwogere Oluswahili era ne mu parliament bwe nyimuka nenteesa mu Luswahili tekimenya amateeka obuzibu obuliwo nti bannaffe bw'onoyogera Oluswahili abantu bangi tebajja kutegeera but it's our second national language kati okuyimba mu Luswahili gwe musango okay kati yogedde ku byambalo
ovulo kyambalo ky'amagye ovulo kubanga ovulo bakanabe bazambala bamakanika bazambala abantu babeereye mu nnimiro nga bambadde zi ovulo kati obuzibu lwakubanga zino myufu bwe wali obuzibu kyafuka ddi ekyambalo ekyamagye nti kakati omwana ayambadde ovulo emyufu ekyo kyambalo ky'amagye kitya ab'ebyokwerinda balina ekigambo kye bakozesa ekiri militia nti beefaanaanyirizanga ebibinja ebirwanyi katugambe bwe tutyo bitya ebirimu olusirikale n'olujaasijaasi mu nnyambala eyo kakati bw'onoosanga nga nsibye emitaafu n'osanga omuntu mu kibuga nga nsibye emitaafu bambi olunaku terutambudde bulungi oba oli awo alina mu kwogera yekka abantu munaye babeera n'ebizibu akedde akubye ekikalu alumbye site n'ayiiya byayiiya nga byapanga byebipangulukuka buzi byalina okuddayo ewaka tazeeyo nakaveera asibye emitaafu musajja munyiikaavu onoogamba nti gwe lwaki osibye emitaafu oli musirikale kati nga naye bamusiba kati ekyobujazi kyekitategeera teeka akiri beesibagamako ogamba nti kakati ndi mukola kya bujaasi ogamba nti twagala nkyukakyuka ekibeera kya bujaasi ogamba nti tukooyi nti era tulwana okugjako gavumenti eni ekyo kiri mu mateeka akalulu kabindabinda akalulu kategekebwa abantu abamu ne basigaza ebifo byabwe abamu ne bagibwa mu bifo byabwe tewali kifo kitakubwako kalulu okutandikira ddala ku kapulezidenti so kati bwe tugamba nti tukola butaweera okujja mu Museveni ne gavumenti eno mu buyinza kimenya teeka ki mbadde yensonga lwaki bategeka akalulu abagala kati abantu tutandise okuzzaayo signatures ffe zaffe twazizaayo olunaku tutandise okuzzaayo signatures Secretary General yagenze ne ttiimu ne bazizaayo kubanga tweteekerateekera genda mu kalulu ng'ekigendererwa gamba nti ffe munnange twagala tambulira mu mateeka twagala kola nga Mwami Museveni n'abalala bo bagenda mu nsiko ne bayiwa omusaayi bwotyo batwala bukulembeze ffe tuli banjawulo mukko naye kyokugamba nti yes twagala kukyusa bukulembeze ekyo si kikolwa kikyamu kiri mu mateeka kyovudde olaba n'akalulu bakategeka kubanga singa kyali nti okujja gavumenti mu buyinza kiba kikyamu baali badde tebategeka bululu bw'obyogerako waneeno mpuliranga ebyangu era mpuliranga ebya bulijjo n'ebiviiriddeko abantu okukwatibwa balina mu makomero olwaleero kubanga bw'otunuulira paleedi eno gye twogerako enokoddwayo yali okuntandikwa ya mwaka guno mu February eyagiduumira ffenna gwe twalaba mu katambi ako Chairman Nyanzi yaliko mu mikono gy'ab'ebyokwerinda era n'ayimbulwa tetuddangamu kumulaba obanga yeripootinga ku kkooti oba nedda tuddamu okulaba ba Edi Mutwe n'abalala kati olwali tulaba ne Waiswa nga nabo batadde ku fayiro y'emu yakukola dduyiro ono ow'amagye ng'eyandibadde nga A1 bwe mutera okubyogera mu lulimi lwa kkooti yandibadde ono omuduumizi kuba ye yasooka okukwatibwa era ne bwe yafuluma n'agamba mu biku bye bambuuza mwalimu n'ekyaki n'ekya paleedi eyo olwaleero evuddeyo ng'etwaziza abantu mu makomera tetulina we twali tuzzeemu kumulaba nga ye ripootinga ku kkooti ekibuuzo bwe kijjira mu mitwe gy'abannayuganda nti mmwe abategeka paleedi ne mukwata n'obutambi ne mubuta n'abali mu kukwata olwaleero abali mu kusiba abantu ani ali mu kuzannya kye tuyinza okuyita ndowooza mind game kubanga bw'obyogeddeko bibadde ng'ebyangu byakuzannyisa bwongo ani ali mu kuzannyisa obwongo kakati waneeno kibuuzo kyo sikitegedde Anwar nti tuli mu kuzannyisa bwongo wabadde obyogerako nga biringa ebyangu nga bwe nkutegeeza naye ate ensonga tulabye ng'erina beetwaziza muki kale togenda walanya nnyo yasinze kitoleko abangi gwebamanyi nga Machete Sheriff Kalanzi n'abalala bamaze kati emyaka gigenda mu 5 mu kkomera babajutikako ebisangosango anti bano babasanga n'ebyambalo byamagye waliwo abamu babalumiriza simanya kati bano babateeka mu nkomyo nti bonna baali balina essasi limu babakwatanga ennaku z'omwezi 30 Disemba 2020 nyine bagamba nti omusango guno baguziza ennaku z'omwezi 3 January
nga wayiseewo ennaku nga 3 ku 4 nga bali mu kkomera kati omusango baguddiza mu kkomera. Bino babikola kututulugunya, tewali kirala kubanga bamacete singa babasalira dde omusango naye ne kaakati wetwogerera nga bakyali mu kooti y'amagye, eventually Supreme Court, kooti ensukkulumu yagamba nti kaakati kooti y'amagye tevunaanyizibwa ku bantu ba bulijjo, naye ne mu kooti y'amagye gye baamalayo emyaka nga 3 ku 4 ng'emisango tegitandikanga kubanga tewali bujulizi bubaluma. Kakati tulindiridde emisango egyo bagitwale mu kooti ez'abantu ba bulijjo, nga kooti ensukkulumu bwe yalagira tekinnakolebwa, obujulizi tebuliiwo. Ne ba Olivia Lutaaya emisango gye bakka mu vi nabo bakikola lwa bulumi nti kaakati munnange tukole ki, abantu bano batudeko akazito nti mukkirize emisango newankubadde temwagiza, ne basayininga lwa bulumi, si nti baali bazizza omusango gwonna, kyovudde olwa bujulizi tebuvangayo. Kati ne kino naye olwekwaso gye bagamba nti abantu bano katubakyankalanyeemuko kuba kakati wayiswa eyali talinayo omukutte omutadde ku fayiro y'emu nga teyalinnya nayo kwolwo olunaku. Kati oba ogenderera ki? Byakuzanyira ku bwongo mind. Nedda bya it is mu luzungu tukiyita persecution. Babikola kakati mu 2018 Wekitiibwa Kyagulanyi baali eyo Arua bagenze ku campaign. Kakati Mwami Museveni amaze n'okulinnya Chopa akomawo. Abasirikale ne bajja nti kakati banoonya abakubye ejjinja emmotoka ya Amadi. Anti bagikubye ejjinja yonna neeyiika. Emmotoka etayita musasi naye mbwe jjinja. Waliwo n'ekituli ekyejjinja. Nasooka ne ngamba neesokoleke kati bamufera ono nti zino emmotoka ziri Amadi bulletproof kuba kati terina yita musasi. Naye mbwe ejjinja lyayitamu. Anyway, kati ne batandika okubanoonya. Bagenze ku hoteli gye baali basula ne bagenda ku mmotoka waali atudde wennyini nga balowooza yakyaliwo ne bakuba amasasi. Kati kiki exactly ky'oba oliko? Kale woga nti omuntu ono abadde ayagala kukola obulabe ku mukulembeze mubakwata ne batwala mu kooti. Naye kati oli amaze n'okugenda basooka mutwala kasaawe n'alinnya Chopa ne bajja batte. Era naye yagamba nti babakuba bulungi Mwami Museveni wamuwulira. So ebintu bino babikola okutulugunya persecution. Babikola ku Besigye ebiseera ebyo anti gwe wakutte akaana akawala akatanneetuuka n'ebirala bwe bityo ne bamuteekako egy'obuyeekera. Babikolanga buli yeesowolayo nti kaakati gavumenti eno tugenda kukola ekisoboka kyonna okugiggyawo mu mirembe mu mateeka, ate abantu ne bamwegattako, si ffe tusoose. So kino kye bakola bumenyi bw'amateeka gezaako kutunafuya persecution si prosecution. Tukiteeka ku bitongole bya gavumenti ebimanyiddwa ebirina obuvunaanyizibwa ku ekyo oba waliwo abayinza okubeera abantu nga be babikola, kubanga kyenjagala okumanya oba waliwo enteekateeka y'okulaba nti oba musisinkana abakulu abavunaanyizibwa ku bitongole by'ebyokwerinda mu ggwanga. Kati oba ogenda sisinkanaani drone bwenajja neeyoola omuntu abamutute bali mu ngoye eza bulijjo ezaleeya nga bwe tuziyita, eventually tuwulira nti ali mu basement ya Chief of Defence Forces ali mu mukubakuba muyigiriza Olunyankole. Kati ogenda tuula naani? Kuba kati ogambye nti ewatule n'ebitongole bino. Kakati CDF mutabani wa Mwami Museveni oba akwalifayinga oba takwalifayinga, nze nzikiriza nti takwalifayinga, naye mwana wa mugagga ali awo ndozolaba ne byawandiika ku mitimbagano ebitategeerekeka n'ogamba kati ono mutamiivu mulalu ne bikubuzaabuza. Naye anyway yoyo gwe baawa entebe. Kakati tutwogere naani? Kubanga n'abalina okutereeza ensonga zino akati ali eri agamba nze ono nze mulina nze ni mumukubakuba bakolayo gye kati ndaba bamukuza bamuteeka ku ranka ya oba acting major general. Obitegeeza ki ebintu ebya acting nno nabyo tebitegeerekeka. Bu acting judge twali mu appointments committee nga tuveetinga be baatuweereza nti bano ba acting judges. Nengamba nedda kino kikyamu. Omuntu ono bwe baba bamulaba Judicial Service Commission emusunsudde neraba nti agwanidde okubeera omulamuzi. Abeera omulamuzi lwaki mumufuula omulamuzi ow'ekiseera? Obuzibu obuli awo agenda kuba omulamuzi wa kiseera kumala emyaka 2. Ekitegeeza mu myaka egyo 2 akola butaweera okusigaza akalimu
bw'anaakola ensobi bw'anaasala omusango ogunanyiza gavumenti awo tebajjamu confirminga kati wali obuzibu naye bw'abeera nga mulamuzi ajjudde abeera ne kye tuyita security of tenure eyo ngezeeyo just okuwa example nti kati naye bamufuula acting major general. So anyway nga bw'ogambye nti twaligenze ne tutuula nabo baani mirundi emeka gyetugenze ne tutuula ku police headquarters n'abanene mu police ne tubalaga ebintu ebimu tubagamba nti kaakati mutubuulire kati ono mwe mwamuyoola nti ebyo tetubimanyi kaakati yemu abali in charge of law and order tetujja genda mbuya kumbye tebajja nakukkiriza wakiri ku police ne tugenda ne tutula mu boardroom yaabwe ne batubuzaabuza ne batulimbalimba ne beegiragira naye nga at least tugenze ne tutuula kati nabo abali in charge tebamanyi kigenda mu maaso abantu babawamba ne tutandika okugenda ku zi police ez'enjawulo abapoliisi bami ne batubulira amazima ate ebiseera ebisinga babeera batuufu ne bagamba ffe tetumanyi omuntu oyo wajja ali kuba sifa abamututte kubanga nga si be baba bamututte owali obuzibu mu mbeera eno tewaliwo kwegamba asobola kutuukirirwa mu mbeera ya kuteesa oba kwogeraganya oba ki kyolinga kyekifaananyi kyosiize ate bino si just byakuteesa kati oteesa naani era nga muteesa ku ki ebi naye kankubuuzeemu ku nsonyiwa gwe olina otubuuza ebibuuzo naye kati engeri gyokiremeddeko kati maybe nawe tuwe ku magezi kubanga nze twaliteeseza naani era ku ki kyeneebuuza gye bigenda okukoma bwe wabadde tewagenda kubeerawo mbeera ya kwogerezeganya oba nga bwe tutandise nti eggwanga lirina amateeka kwe litambulira ebitongole by'ebyokwerinda bimanyiddwa weebiri ebitongole ebivunaanyizibwa ku nsonga eyeetoololera bw'otunuulira bwe twali tuyingira akalulu ka 221 ebintu bino ebyetoololera awo ebintu bino ebyokukwata byatandikira ne bimala ne bidda mu makkati awo nga tukavuddemu ne bidda ku bali mu kifaananyi ekyaba foot soldier era wabeeranga nga oscrollinga ku mikutu emigatta bantu nti comrade gondi bamubuzizaawo ne mala ne biva ne bidda ku babodyguard aba honorable Kyagulanyi ne bimala kati olwaliro waayisa wabeeranga naye akwatiddwa mu ngeri ng'eyo gy'ogambye bigenda kukomekereza bitanga kati biri ku bakulembeze bivuddeyo eri yonna yonna kati bitandise kumu abakulembeze omanyi gavumenti eno emaze mu bukulembeze kati emyaka gigenda kuwera 40 abantu bakoowu obwavu buyitirivu obubbi obwasendera omusolo buyitirivu igg yatugamba nti buli mwaka tufiira obutabalika 10 ezo sente zaali zimba enguudo nezimba amalwaliro nezikola ku bintu ebyenjawulo abantu banyiikaavu ikonomi yaffe ekola kino Kasai gyabagamba nti eriswi ebyo biri mu mutwe gwe abasuubuzi basiba beekyanga buli kiseera abantu babulijjo bagamba emirimu tetugiraba tukeera ne tukola abalina emirimu naye akasente tukalaba n'ebirabo ebityo so kati abantu banyiikaavu bakoowu baagala nkyukakyuka n'abali mu NRM wabalabye mu primaries zaabwe nti bannange nze sente zino sizirabangako ng'ayogera no minisita bulijjo awaanawaana gavumenti naye ku luno awanise naye agamba banne kino sikirabanga obubbi obwenkukunala nga minisita yayogera so kati ye environment gye tulimu kati mu situation eyo gavumenti ng'eraba nti buli kimu kigwotanye abantu bakoowu era esalawo nti kakati tujja kukozesa mpaka tujja kukozesa sente bwe zinaakola ozigaana tukozese empaka akalulu tukabbe abantu tubasibe tubakube tubatte ekubanga bazze bakikola nga teri agambwako kati byafuuka bya mpaka kubanga abantu bakoowu gulinga omukwano ogw'empaka omuntu gagamba neze sikwagala ojja kunjagala lwa mpaka n'omulemerako kati kye bakola bye balimu bino so kati ne bonoogamba nti tuteese naani tuteese ku ki ssemateeka yaffe erambika ku nteeseganya ez'enjawulo institution eteesebwamu namba emu ye parliament gyentuulamu nga lead of opposition tutuula aba opposition wetuli eno aba gavumenti webali waliwo speaker tewali setting ndala gyoyinza kulaba ngeri fomu ngeri organized bwetyo niye nawo mututuula ne tugamba nti kaka bannaye kino kikyamu
kino si kituufu ne beebuzaabuza ne tugenda ku mwanyi ne bagaa nti emwanyi tujja gitwala mwagala temwagala ne baleeta abasirikale emiggo ne bajjako amayataala namawuli ne babagoba naki bye baali ne mutugikwatako kati eyo ye setteeserezo bwe tugiyita oyogedde kuteesa eyo bagiyita setteeserezo naye kati olaba nayo ekigenda maaso kakati bw'oba tooteeseze mu setteeserezo eri fomo buli kyetwogera kiri ku likodi kiri ku hansadi amateeka ffe tulina okugabaga n'ebirala bwe bityo kati ogenda teesezaawa ebinaakola amakulu mu kisenge kya muntu awatali likodi awatali gamba nti ono yateeseza kino ti kakati tukkaanyiza nti kale tugenda kukola kino ani gw'onoolumiriza bino bitukola the holding government accountable nti kakati ekitongole kino kiwereddwa sente bwe ziti obuwumbi 1,000 enkya ne tujja ne tulondoola obuwumbi obwo 1,000 bwakozesezza butya kubanga twakiteesezzaako kati wano tugende mu kisenge kyani era ani anaalondoola nti kakati muteesezza ku kino gwe tuukiriza obuvunaanyizibwa bwo nawe tuukiriza obuvunaanyizibwa bwo olaba nti enkola teriiwo mu mbeera eno palamenti erina kyesobola okuyambako bw'otunuulira ekiwendo kino ekiriwo ekyokukwata bannabyabufuzi era kyesobola okuyambako oba oli awo obuzibu obuliwo nti palamenti naye munange yawambibwa walaba mukama wange sipiika wa palamenti abeera mukama wange ebintu ebimu bisekerwa yagenda n'agamba nti nzimwe Museveni kyaŋŋamba kyenkula bwaŋŋamba buuka nga mubuuzi oyagala nkomewa ssebo si nti lwaki oyagala mbuuke nkomewa mbuuke paka wa yaga nti nzi kakati nateekawo enkola saagala kusumbua gavumenti buli kyereeta oba kifaanana kitya oba kifu oba tekitegeerekeka kijja kuyitawo era byebize bibeerawo nga tubuuza ebibuzo netugamba naye kino nedda kino kikyamu kati ye palamenti gye tulina so kati bw'onombuuza nti erina kyesobola okukolawo ansa ke kaseko kenkuwadde Honorable Nakye njagala okumanyanga abali mu nsonga zino ez'ebyobufuzi bw'otunuulira amawulire ge tuzze tukola ennaku zino ku bannabyabufuzi okufuna okweyimirirwa kulinga okukalubyemu bwe tukozesa example ng'eya Dr. Besigye bannamateeka be bakoze byonna ebisoboka baatuuka n'okugamba ennaku ezo nti ennaku ez'essalira ng'oli mu kkooti ng'oli mu kkomera ku musango bwe guti ne bwe guti singa zituuka obeera oli wadde obeere amateeka gakukakatako okukuwa okweyimirirwa okutaliiko obukwakkulizo bwonna naye n'okutuusa olwaleero bakyali ku nsonga y'emu yakunoonya kweyimirirwa kw'abantu abo nammwe bye mulimu olwaleero bw'otunuulira ba Edi Mutwe okuvira lulidda emabegawo yali ng'akyakankana omubiri ng'anoonya okweyimirirwa ogenda okufuna obujjanjabi nakyo tekyasoboka fe ababirabira eno ebbali ne tulowooza nti okufuna bbeiro kati ng'oli munnabyabufuzi kiyinza okubeera nga kya mukisa nnyo mulinamu enteekateeka yonna esisinkana obanga saabalamuzi ng'oyo okumubuulirako okusiga eddamuzi engeri gye libayisaamu sayidi eyo munaye saabalamuzi musajja watu naye musaasira kubanga naye oluusi agenda neyemulugunya kakati ffe siga eddamuzi temutwadde sente zimala kulaba ntusobola okukola netuukiriza obuvunaanyizibwa bwaffe netubeera nga twetengeredde naki kati naye bambi ng'alinga asiwa ensaano ku mazzi kooti ensukkulumu mu January y'omwaka guno nnaku z'omwezi 30 yawa ensala yaayo nega nti abantu ba bulijjo mubajje mu kooti z'amagye era fayiro ezo muzitwale mu kooti eza bulijjo nakati bakatwalayo fayirozi 2 zokka ekyo kyali kiragiro kya kooti ensukkulumu kubanga yawa ekiragiro kooti ensukkulumu bw'eba emaze okusalawo tolina walala w'oloopa yensukkulumu yesalawo ekisembayo n'ensala yaayo ne bagiyisaamu olugaayo era nze nsigala mbajjukiza era sijja kusirika sijja kulekeraawo ate nigendo aba alowooza nti musajja ono ajja byerabira bibe kunidda era wayitambale n'enziramu ne mujjukiza lwaki temuteeka kiragiro kya kooti ensukkulumu mu nkola so kati bwe buzibu nti ne kooti ensukkulumu nayo bambi
ayinza okugamba kati ffe twawa oda yaffe ng'ebya Benedicto Kiwanuka n'abalala kuba kati Benedicto Kiwanuka omanyi bwe baamuwambira ku ofiisi awo ku kooti biseera bya Idi Amin Dada kati ne bano bebakola bayinza obutawamba owekitiibwa Owinyi-Dollo naye owekitiibwa Owinyi-Dollo n'ayisa ensala ye ne bagamba nti kakati by'osazeewo tolina kyotugamba ne babiyisaamu amaaso ebiseera ebirala muze mbiraba kooti neega nti kati abantu bano tubatadde kakalu ka kooti mu kibangirizi kya kooti mwennyini ne baddamu ne babayoola so kati ne kooti nazo bambi tuzirwanirira twateekayo omusango mu kooti etaputa ssemateeka ku teeka eryayisibwa parliamentary lya UPDF Amendment Act batugamba nti kakati kooti nammwe twagala okulwanyira eddembe lyammwe kubanga lirinnyibwako kooti bw'esalawo ekintu oba ani abalina akiteeka mu nkola naddala nga kooti ensukkulumu kanye tugamba nti kooti tubasaba nga bwe tubalwanirira nammwe mwerwaneko kati mutubuulire abantu bano bo balemerako nti newankubadde kooti yakiyisa kubanga kawaayiro 92 mu ssemateeka yaffe kagamba nti palamenti tekkirizibwa kuyisa tteeka erigezaako okuggyawo ekyo kooti kyebeesazeewo kati bano kye baakola katulinze tulabe kooti kyeneesalawo lwaki nkulemerako ku nsonga zino kubanga ntunuulira nnyo omanyi emisango egirimu bannabyabufuzi gibeerako okulondoola kungi kubanga bannabyabufuzi babeerako abantu ababeera babagoberera emabega abawagizi baabwe naffe ng'abamawulire tunoonya nnyo conflict weebeera eri naddala kuba prominent people b'abantu abalina we batuuse mu society naye bw'otunuulira bino byonna byenkubuuza kubanga kyenjagala okufuna nti emisango gino egibeera girimu bannabyabufuzi ne girabika ng'egityobola eddembe lyabwe girekawa obwetengereze bw'ebitongole bya gavumenti ebiyandikuze obuwanirizi bw'omuntu abeera ng'alemereddwa okufuna obwenkanya wonna w'alemereddwa okubufuna anyway kyetulina mu ggwanga lyaffe tulina institution eyitibwa Museveni bwetwogera ku bintu bino ebimu abantu abamu bagamba nti naye mmwe lwaki mwogera ku Museveni yekka lwaki tumwogera ku birala ebiriwa byetutayogeddeeko bubbi bwa ssente yamu omusolo enkya neggulo tubyogerako enguudo embi amalwaliro amabi ababba ssente y'omusolo abatulugunya abantu byonna tubyogerako naye obuzibu bwe buva nti kati institution eyitibwa Museveni yagenda neewamba endala zonna kitezikyetengeredde kyovudde olaba essiga lya gavumenti erimu parliament sipiika vaali n'agamba nti anze mwami Museveni kyaŋŋamba kyenkola tewali kira kijjagala kuwuliriza osanga abantu nga General Salim Saleh ekifo kyalina mu gavumenti muwabuzi wa president oyo abeera ku ddaala erya wansi ennyo presidential advisor in fact alina kubeera ku ddaala ly'abafulufiga mpuliro oyo naye presidential advisor bakusaasira nti simanye yazinamuko bulungi awo ne bamusiima atuwadde wa presidential advisor gwe owemudde bulungi kwata ekyowa presidential advisor kakati liddaala lyalina okubeerako naye asamuninga baminisita ne bazirinya ne bazivuga paka ggulu ewuwe vice president prime minister naye ngaekifo kyaliko kya presidential advisor kulwaki is part of the institution called Museveni, part of the family kati family yefuga nti chief of defense forces alina okubanga akubira saluti minister wa defense minister wa defense ajja muyita oboth n'agenda ewuwe ng'omugenyi omukulu mukama wange nsanyusa okukulaba oli alina okusaluti ng'ono kati eggwanga lyetulimu kyovudde olaba nti zi institutions ebitongole bino tebijja kukola tebikola kubanga kigenderera okubimenyaawo nti kati omutabani ye kyasalawo kyekijja okukola juzi nalaba abasamuninga mmwe ebitongole by'amawulire nengamba kakati ono abayitanga ani anyway nalabye yasamuninze n'ennyombi tembo ne UCC mujje wano mmwe mumbulire
nebadduka mabambi ebigambo byogerawo bikakkanya nnyo kimazima tuti abasamunize gwalona be chief of defense forces kati UCC balina akakwate ki ebitongole by'amawulire abisamuninga mbuki naye olwokubanga kati amanyi nti family yeri in charge wa minister temwina kye mugamba yagenda minister amutwala gwalina okubira saluti yagenda mu kakiiko ka government ka parliament ku nsonga ezimu enkeera muhozi n'atwitinga n'agamba nti biminisita byagambye bikyamu olino ye mukama we nene minisita akimanyi nti ebyaddala ono ye mukama wange kiringa ewaka nti kakati ono omwami n'omukyala n'abaana nti omwana asobola okulagira asikaali oba omukozi kola kino gwe giraba oti n'ebirala bwe bityo kati bannaffe bano yengeri gye batufuga kyovudulaba tulina okulwana okulaba nti embeera eno ekyuka bino ebintu bikolebwa mu gangs tubiraba mu movies naye ebimu si bya movies gyebiri eyo kati waliwo ne gang leader juzi gwe babadde baagala okuleeta wano netubagamba nti mutubuulire gwe mwagala okujja America eyo mwayise mu mitendera ki oyo gang leader anyway eventually kati nawulidde nti balina awalala bamutwala oba Eswatini naye gangs zezeeyisa bwe zityo nti akulira gang bw'avaawo mutabani we kibeera automatic bali abalala oba bali ku ranka kino babeera ne ziranks mu gangi zaabwe ezo nabo babeera ne ziranks naye baba bakimanyi nti oyo mutabani oyo yadda mu bigere bya boosi bw'avaawo automatically kati eno si gang lino gwanga kulitambuzanga gang ono kye bagezaako okukola bw'ogamba institutions nti obwetengerezebwazo tebuliiwo nga bannayuganda batandise okuteekateeka obwongo bwabwe okuyingira mu kalulu ka 2026 obeera nga agamba nti nako kawedde dda okulondebwa mu ngeri abakulira institutions zino gye bakaagala kabeeremu kyobudolaba akalulu ka 2026 twakayita protest vote tumanyi embeera gye tuoperatingiramu naye ne tugamba nti tulina okusigala nga tulwana nga bannansi paka obutapowa kubanga okupowa kitegeeza kufa kitegeeza nti kakati tubiviiriddeko ddala bakole bye baagala tulina kupowa olaba n'omuntu eyakedde olunaku lwaleero n'ayingira site ng'akubye ekikalu kye olunaku ne lufa enkya agenda kuddamu akeere ayingire ekibuga kyekimu agende ku bizinesi y'emu eyamusaze olunaku olwaleero agezeeko n'enkya kati naffe lyessuubi eryo tulina okubeera nalyo nti tusigala tulwana tusigala tulemerako paka so kyolwala twakayita protest vote nti embeera yonna gye tukyaye twekalakaase olwefuga bbi olw'obulyake okutulugunya abantu obwavu ebbula ly'emirimu n'ebirala tugambe nti nedda akalulu kano akanga akamu kennina ngenda kukasuula nga neekalakaasa olw'embeera eyo nga njagala babeerewo enkyukakyuka so yes environment tugiraba naye tusigala tulemerako paka wali omuyimbi omu yayimba akayimba n'agamba nti abalemerako nebamalako omuyimbi oyo mumanyi mune bukirina okubeera tulina kulemerako paka kakati bano nabo bakikola kigenderere ogezaako okutunafuya kati bino bebasiba abantu baffe tusibe nga tuweza oba makooti batukange kange nga bamanyi nti tewali musango yadde gwe bagudde ku muntu ono kubanga ti newankubadde biri tubiwakanya ebyokugamba nti unlawful drilling naye olaba n'abataaliyo kakati batandise okubateekako kuba bagamba kakati ono ayogera ennyo ono yakola bwati katubajje mu circulation katubasibe bagezeeko kutunafuya naye obuzibu bwebagenda okusanga nti munnange tuli bangi ffe baani bannayuganda ne bonoosiba Waiswa noosiba Ssenyonyi noosiba Kyagulanyi noosibaani kino tekiri ku ffe nga ffe anti olwo abamanyiddwa bali ku lusegere naye bonna olwaliro balinga already ndowooza abayambi bakyagulanye abakuumi tebalinga bataano kati abali mu komera ng'ennaku z'omwezi 3 Disemba nakyogeddeko 22 nga ekitiibwa Kyagulanyi ali ne ttiimu ekalangala ttiimu yonna yakwatibwa yaliko banubian ttiimu eyo yonna tebagisiba okumala ekitundu ky'omwaka ekigendererwa kyali nti kakati abantu bano katuba muggyeko asigale ng'akola kampeyini nga tali nabo kugamba okumunafuya kyebaali bagezaako okukola naye abalala bangi gye balira ne bameruka ne bavaayo so kati bwe buzibu bagenda okusanga nti bw'ona ojjawo ono
ate bangi bagenda kujja mu kifo kyoyo kubanga tuli feka zino ensonga zetwogerako enkumu n'enkumu miliyoni ne miliyoni z'abannayuganda abali bagamba nti tukoye twagala nkyukakyuka so kati ne bw'onoosiba ono onoosiba bameka nga tuzzeyo ku kulonda kwa 2026 ogambye mwakituuma protest vote naye kulonda kusuula kalulu mu ngeri yaako kwekalakaasa kulaga butali bumativu mu ngeri eyo obutali bumativu buno ng'obulagira ku peeni si bwe kiri nga bw'ogambye olwo institution ki gy'obuweereza obubaka obwo z'ogambye nti zonna mpambe anti ne leero tubadde mu kooti ebizibu ebiriyo tubimanyi era ne bannaffe tebabatadde naye tugenzeeyo ne tuyimuka omulamuzi tumugamba nti abantu baffe abo twagala basabira kakalu ka kooti tumanyi obuzibu tumanyi ebisango bijweteke n'ebirala naki eri waliyo state bwayimuka eri waliyo ba state attorney waliwo state attorney akawekawo empawa omukyala bamuyita Nambuya Sharon Sara sirabanga ku state attorney first of all ali disorganized naye ekirala nga ye alinga kugamba ye alinga aga nti NRM ajagala nnyo n'okusinga abagitandikawo tusinga n'aba state attorneys bangi nga yes ali ku mulimu naye bannaabawo ekitiibwa n'agezaako okugoberera amateeka gye bali bayitirivu sigeraga nti bonna bwe batyo bali ne mulimu abamu nga agenda n'agamba nti kakati nze saagala ng'oli agamba nti ze baŋŋamba nti buuka pakawa kati n'ono naye bw'ali kati bagenze ne badeployinga n'olunaku lwe batwala bwaliswa abamagye naki netugamba omulamuzi bannange tulina abalooya bakyalemedde ku geeti wali tebabakiriza kuyingira tulina abantu abagenda okweyimirira abantu bano babaganye okuyingira tuyambeko abantu abo bayingiri ono nayimuka Nambuya lwaki mwemugulunya ku badeployinze kubanga waliwo obutujju mu Kampala zibbomu nengakalira bwongo kati gwe ofuuse mwogezi w'amagye tomanyi nawe olina kukoma akalimu tokamanyi boundaries bwe zikoma so anyway ekyo kyogeddeko nga ngamba nti yes obuzibu obuli mu kooti tubumanyi ojja sangayo ba state attorney nga Nambuya tamanyi byaliko amateeka alinga atagategeera ng'ate obuli awo yagasoma naye ekimuli mu mutwe lwanirira NRM gavumenti naye era tugendayo tusigala nga tulwana so n'akalulu ke tugendamu yes tumanya abakateeseteese kyobulwa tusigala tubateeka ku nninga buli step naye point eri nti omukuumulako tubadde tukyali ku ngeri gye tugenda okuyingira mu kalulu ka 2026 n'engeri y'okukayitamu ne bw'otunuulira embeera eyali mu kalulu ka 2021 tutandise okugirengerako tukyalengera pattern ez'okukwata bannabyabufuzi bwe kibeera nga bwe kityo bwe kigenda okutambula tulinze kati kulaba ngeri gye kalulu gye kagenda kunoonyezebwamu oba munakkirizibwa okwetaaya nga ab'oludda oluvuganya ekyo nakyo kinaba kiwedde tulinze kulaba ku lunaku olw'okubala akalulu n'okulangirira akalulu era nga tukirabako nga bwe twabiraba mu biseera ebya Dr. Besigye bwe twatukanga nga mu mbeera eyo wabeeranga ngawo zi house arrest omuntu ne bamusibira awaka ne Honorable Kyagulanyi era mu kalulu ka 2021 bwe gutyo bwe gwali mu protest vote eno gye mugamba gye muli mu kwogera mulinawo enteekateeka singa embeera eyo ebeereze kiki ekinaba kiddakaawo ani wakatamba kati yagala nkuddemu mbukyawo ekyenkizo ennyo kwe kujjukiza bannansi bannayuganda nti lulinga lubimbi by'omu alina okukwata enkumbi n'afuna wakabala kyekyenkizo ennyo kyoddola bannayuganda tubagamba nti kanoonye okalonde okakuume era okabanje fenna era nga byonna ebyo tubikola mu mateeka si mufujjo si muki naye mu mateeka kubanga tukkirizibwa mu mateeka kyekyenkizo so ne protest vote gye twagambye yaffe fenna singa luli abamu nga bagamba bikwasi Kyagulanyi ali omu musajja wattu kati naye baza n'omukwata ne bamusibira ewuwe nga bwe bakola luli
So fenna kitukakatako akalulu ako tukanoonye tukalonde tukakuume ate tukabanje etteeka litukkiriza ebyo byonna binasoboka mu nfuufu eno eyafuumuuse just kukugaba bugabi kaadi abantu ne bavayo ne boogera ebigambo ebiyitirivu kubanga kyemmanyi ekyo ekyalabise mu bammiddwa kaadi kigenda paka ne mu balonzi wansi eyo abantu ne batandika omuggundu ogwo gunaabeera gukyaliwo mu mbeera eyo. Okay, kati oyagala tuswitching timing ku bya kaadi kuba tusobola okugenda eyo nayo tandikirewa oba oyagala ntandikire ku bya kaadi kuba kati tusoke kulingiza mu ekyo already mulina obusungu bungi nnyo obusungu buno bugenda kuyingira ne yes obusungu nedda abantu munnanga abali bamanyi kyebaagala obusungu yes bujja kubeerawo kubanga kati waliwo gavumenti kyeyakola ziyita mu electoral commission bakiyita demarcation bagenda ne bakikola mu bitundu naddala ebya Buganda tebakikola walala ni wano kati awali abakulembeze abasatu abana bakansala kati agenda kubeera omu nze gyembeera ekyanja parish y'ekyanja yonna nga parish wenjugira kati naba direct councillors bana ne mukaluke tugendamu kansala agenda kubeera ogwo kati osanga abana bonna baffe ate bonna bagezezaako okuweereza kati bonna bavuganya ku kifo kimu ate ng'ovudde ne kubavuganya ku kifo kimu ate ng'ovudde ne kubapya ababeera bazze abantu 15 ku 20 bagala kaadi egyo kubanga abaddewo abantu 3-4 mu bitundu byonna ne Kampala Wakiso n'ebirala bitundu bya Buganda kyebatakoze awalala of course bakikola kigenderere awo ne Buganda waliwo abakulembeze bangi ab'opposition tubakendeeze ffe abantu sagala bankwate bubi kubanga ffe bulijjo abagamba nti tukole mu luzungu kye tuyita lean government ebeere nga abakulembeze abagirimu batono ba mugaso mu parliament tuliyo bangi ba presidential advisors bangi olina ba RDC ba deputy RDC ba assistant RDC bani abo bonna size ekendeere tusigaze batono abo mugaso katoli aligambye Ssenyonyi lwaki tukisanyukira baba akendezezza no kino saakisanyukidde kubanga tebakikoze mu mutima mulungi otherwise wali kikoze buli wamu niyo kikoze wano bokka ku lwaki katuyinza kuŋŋamba nti okikoze kukendeeza namba y'abakulembeze ffe bulijjo gye twogerako wali badde okikola mu ggwanga lyonna ate nno formula ennyangu ennyo ey'okukozesa ku ekyo ya namba y'abantu population n'ogamba nti kakati buli mubaka alina okuba nga akiikirira abantu enamba bweti naye kati ojja sanga waliwo omubaka omu bamuyita Geoffrey Macho yali kantankala sifere weeyo Busia Geoffrey Macho yafuna obululu 35,000 kibadde okimanyi mubaka wa parliament tutuula naye mu parliament n'abalala nga ye yafuna obululu ng'obwa LC1 chairman wano e Kampala sina LC3 kansala kubanga bafuna bungi population nene naye kati omuntu eyafuna obululu obulinga obwa LC1 chairman kati naye tutuula naye mu parliament tulante waliwo bwenkanya kubanga twaligambye nti enamba tuzikendeeza abakulembeze tugambe tubabeerewo omutemwa population quota nti buli mubaka wa parliament abeere ng'akiikirira enamba y'abantu bweti buli meya buli kansala abeere ng'akiikirira enamba y'abantu bweti tukikole mu bitundu by'eggwanga byonna oleme kubeera n'abantu abamu nti kaakati nze abannonda 14,000 naye ntudde mu parliament n'omuntu eyalondebwa abantu 3,000 kati bwe buzibu obuliwo kati ozze n'okendeeza wano ate awali omugotteko ogw'abantu anyway kyembadde ngamba nti kyali kya bwenkanya ne bakikola mu kifo ekimu kyokka wamanyi nti kakati wano abakulembeze opposition bangi kati ekyo bakikoze of course okuteekawo confusion eno abantu kakati bano bayombi atafunye fulaga naki tubeere mu ebyo naye nabyo tugenda kubivuunuka era tutandise okubivuunuka bangi abadde bagamba nti kakati ngenda kujja kuba namunigina abamu babivuddeko yes mulimu abalemerako naga nti akangezesa emikisa gyange mbaddeyo ng'omukulembeze kati saafunye kaadi ne mukulembeze kati saafunye kaadi ejo kati abantu
tugenda gikwata tuyuzeemu tubigabira abantu 15 mwagala tukole ki ebifo byakendeera koka tusanga n'omu ng'agamba kati nze mbadde kansala lwaki tebampadde kaadi mwabadde bana kati ekifo kya muntu omu kati ffe tukole ki ng'ekibi ku nnondo awo abasinga nabo bataddewo ebibuuzo bingi nnyo ng'abamu bagamba nti mu democracy abantu mubasibako oluusi mwezi obasibako omuntu gwe bandibadde batayagala era nenkirabanga era kya reflectinze ne mu bannakibiina bennyini nga bagamba nti nze mbadde nsinga ne ground ono abadde yakajja ono abadde NRM bawadde ba NRM bawadde bamukulembeze gundi eya influencinze process yamu bana yeetaaga kuddamu kwetegerezaamuko abalina ground of course buli omu bwabeera mu kalulu bagamba yenze nsinga twali mu kalulu ka Kawempe North eventually ground netugamba nti Nalukoola ye mutuufu waliwo omu yagamba nti kale kaadi newankubadde mugiwadde Nalukoola alina kaadi naye nze nina ground eyayogera ebyo eventually ground nayo yamulaga nti yali tagirina yali agyesibako bwesibi so mu kalulu buli omu abagamba nina ground naye ate ku luno yes oyinza okusanga n'abamu kwabo baga nti balina ground balinamuko ku ground kubanga abadde mukulembeze kati nkugambye nti bifo ebisinga awali bakansala abasatu abana simanyi gwe obeera mu kitundu ki ndejje era n'endejje kyatuukayo n'awalala wonna ne bakendeeza ebifo kati abakulembeze abana kale ababiri babanga tebaweereza bulungi ababiri bagezezaako okuweereza kati bombi buli omu alinamuko ku ground naye kwabo waliwo asingako naye kati buli omu abagamba nimukulembeze olwedde ntulayo mu kanso naye kati bifo byakendedde kansala agenda kubeera omu abadde abasatu abana kati awo wajja obuzibu owaava obuzibu abantu ne bemulugunya nga toyinza banenya bambi nagamba yeyinza abadde omukulembeze ebiki ebadde omukulembeze naye kakati omu yekka gwe beetaaga ng'ovudde ku mmwe ababadde ba incumbency wali nno n'abapya oyinza okutunuulira just ba incumbency nzize obusobozi mbulina so kati awe wava obuzibu n'engambo zino zembadde muwulira mpaka nkakasa ogenda kukimbuuza ng'otunula mu mpapula zange anti omulimu guno nagukola kuva 2006 kati maaso okulaba ebibuuzo by'okuviira ddala ku kisooka paka nti ate kaakati oyo bamuwadde kaadi kubanga ye alina ssente era yaziwadde ono noono kati buli atafunye fulaga bambi aba afuna ensonga naganze tebampadde kubanga siri mukwano gwa mukulembeze ono tanjagala oba simanya bansabye sente nesiziwaayo nina omukulembeze omu gwe nalabye bambi yamazemu n'amaanyi bulijjo muwa ekitiibwa meya Mutebi owekira bulijjo bamulaba musajja ogonjebwa biki naye story nga bamukubidde Kawempe bamukuba netugenda netumukyalira n'omukyalira bambi nze nakola story one abadde muntu waffe bambi naye ground nekyukamuko abadde emyaka 10 kati ng'abantu baga nti wano ffe wetusonze kati fulaga teyagifunye nasala eddiiro namulabye ayingidde PFF obutali musango ddembe lye naye ate obuzibu bwe nalabye nga bakamwanjula wali naga nti era story nagirabye wano ku NTV oba gwe wagikoze oba wadde osoma simanyi amawulire nti aba NUP tebampadde fulaga kubanga waba omukulembeze omu ng'ayita omwana omu yansaba ssente nesizimuwa nengamba meya Mutebi nawe oyonoonese kutuukaawo onasonyiwa nja kuyita kwonooneka musajja mukulu ono nengamba meya Mutebi ekyo lwaki okyogedde omaze kummibwa fulaga butafuna fulaga lwaki tewatubuulirako mu kaseera ako nti waliwo omwana antuukiridde agamba ono noono amutumye okunkimako ssente kiza n'okuba kale nti omwana omumu aba yayeyaye
kati wenakoleranga wano ku NTV twakwatanga abayaya abamu kabira mu compound abantu bayingira nti gwe muyimbi oyagala bakuteke ku TV mpaye mitwalo 5 nzija kikolirako kati tumumanyi kati bachabakwate mu press conference nabeerawo n'agamba nze mu NTV story ya mwengenda gikola okitegedde ndowooza lwaki kubanga NTV yamaanyi munnange kati n'abayaya bajja kwerimbikalimbika mu kaawo so kati sinza gamba nti ne ku NUP tewali bamuyaye ajja neyekubisa ekifaananyi ne Ssenyonyi omukulembeze omulala kati ffe tukubisa ebifaananyi n'abantu aba buli kika oba bazze ku kitebe oba tubasanzeewa akusaba ekifaananyi n'okimuwa tewali buzibu kati ye ayinza okugamba nze mundaba ng'oli ajja okwambala jaketi ka NTV nga si wammwe bemukwata kati ono ajja kugamba ekifaananyi kiraba mbeera nabo kati mpayo sente bwe ziti ojja kufuna fulaga nga muyaye kakati bwekibanga bwe kityo bwekyali nti meya Mutebi waliwo yamutuukirira n'amugamba nti kati mpa sente zitwaleyo ojja kufuna fulaga lwaki teyakyogera nekyo kiba kakati oyo meya Mutebi honorable Lindako ekintu kya sente tekizze kati kyajja ne mu kulonda okuwedde kadi ezaggwa eza 221 ng'abantu bagamba baawaayo sente ne ku mulundi guno era kyekintu kyekimu kyekiri mu kukomawo buli atafunga bwe kugambye buli atafunye fulaga ajja kufuna ensonga era buli keesi esobola okunnyonnyolebwa kati mbadde ku ya meya Mutebi ne ngamba nti nedda yalimba era njagala musaba ng'obulimba bw'akakiiko kanoonyereza oba mu ndaba ye y'ebintu anti kakati munnamawulire wamwe yamubuuza ku kitebe ky'ekipya ekya PFF gye yali naga nti kakati tubuulire mwana kyo yakutuukirira naga sijja mubabuulira nakiraba ku mawulire gammwe kati bwe bulimba bwe ŋŋamba nti kati bw'oba oyagala kale tunoonyereze nti wayinza okuba waliwo omuyaaye akikozesezza ekyo mutubuulire bwe tuba tumumanyi tumukoleko ng'amateeka bwe gagamba naga nti oyo kamwesigalize sijja mubabuulira kitegeeza oba olimba meya Mutebi noonya akaluluko nti wandibaddewo mechanism emuyita ate kati amaze kusala ddiiro agenze mu kibiina ekipya ekiki ekya PFF n'agamba nti kati abo tebampadde fulaga kubanga bansaba sente lwaki teyakitubuulira ng'akyali waka ng'akyali naffe kubanga ono ye si wa bulijjo ne bwe yalwala nagendayo n'owekitiibwa Kyagulanyi mu ddwaliro ne tumulaba namba yange agiina era twayogerangako lwaki teyabitubuulira nga tanna kaadi tennamulema kati amaze kutafuna kaadi asoze ddiiro n'ayingira ekibiina ekipya ekya PFF ogutali musangu kubanga ddembe lye naye kati awo agambira nti kati bali tebampadde kaadi kubanga waliwo yansaba sente ne sizimuwa bannamawulire ne bamubuuza nti ani oyo sijja mubabuulira obwo tebubeera buyaaye omuyaga guno mugusalidde magezi ki ku kaadi ez'aba MP ezitannaba kufuluma nga sinnagenda ku ezo ensonga eno njagala ennyonnyoke bulungi tuze tukyogera lunye omuntu yenna agamba nti waliwo yakusaba sente mujje mubitubuulire mutuwe obujulizi mutunenye bwe tuba nga tulina kye tukozeewo naye abamu ababyogera tubawulira ebyo mu mbu kati nga meya Mutebi we yagambye waliwo yansaba sente ani sijja mubabuulira kati abamu bwe batyo bazze boogera kati oba ogenda tandikirawa kuba kati newankubadde asaze eddiiro n'agenda mu kibiina ekya PFF ekirala eriri eddembe lye bwatubuulirako naffe tuba twagala sisitimu yaffe tugitereeze naye kati ayagala nakwogera kati omuntu ng'oyo oba otandikirawa omuntu yekka eyakajjayo kyeyayita obujulizi era ntubugobere ntusanga nti ate yabijingiridde waliwo omuvubuka bamuyita Ssaji weyo Nansana yakuba press conference era yagala kifo ky'abameya wa Nansana division si municipality n'agamba nti waliwo ono gwe nasindikidde sente azitwalira abakulu bampe kaadi kati tebagimpadde n'alaga bannamawulire screenshots obuzibu nti mu kujingirira ebintu bye bambi teyateekamu bwongo ng'obiraba bijingirire fasobola ne tufuna call records kubanga twagala tunoonyereze kati iwaaki yatulaze ku bujulizi tugamba kale buno bujulizi katubugoberere tunoonyereze tufuna call records tekiriimu ne tunuulira screenshots ezo bw'osindika sente ezisukka I think mu bukadde 4 tukozesa nusu 10 ziba zeeyongeramu kati yagamba yasindika milioni 6 omulundi gumu bamusalako nusu 10 kugamba n'engeri jabi omanyi ennaku zino technology osobola okujingirira ebintu kati awo yakolera era nirabira nti kati yalyongeri no sente yalitaddeko ezisindika entuufu nti bankyajinga zino kati ako n'akeerabira mu kujingirira era atwalibwa mu kooti bamusavinze kubanga yajingiridde
kati example lwaki njikuwadde ono y'omu ku abatono in fact bwe twakawulira agambye nti kaakati nze bansaba ssente obujulizi obujulizi ne tubugoberera tusanga nga ate bijingirire. Nina ne gwe nalaba gwe bayita Waiza mbadde nga ntera mulaba ebbalibbali eno mu kuddukira ku mmotoka ya Honorable Kyagulanyi nga tuli mu mawulire naye ng'alina empapula ze yali agamba nti bujulizi bwazaleeta ku kwemulugunya petitions nga zeemulugunya ku chairman Nyanzi naye tewali byali biwuliriddwamu oyo naye bibye mwabirabako nga empapula zirimu ki kubanga Waiza yes oyo mumanyi yawandiika petition naye ng'era petition ye erimu mbu nze era sigenda funa kadi kwa chairman tanjagala era nze biki oyo tanjagala mu byobufuzi actually oyinza n'okusanga simanyi kubanga siri wa kawembe kati bubeera bujulizi ogamba nti tewafunye kadi nti olwokubanga ono tanjagala kati olowooza nti buli mukulembeze mu Nakawa West mukwano gwange nti mukwano gwange yes mbeeramu kati nga wano wokolera olina bw'otuula mu newsroom olina abamu nga mukwano gwo omulala just mukozi munno gutali musango kati oli wagamba nti oyo just munnange mu kibiina naye si mukwano gwange kati okuba musango sikitegeera ekyo leeta obujulizi obw'enkukunala kati abo bengamba bagenda ku social media nga zirimu ki nalaba katambi sebo nga kagamba anti kati nawe kyekugamba wakati petition gye yaleeta mu kibiina ng'erimu ebyo mbu mpulira chairman tanjagala ono tanjagala kakati ekyo yagala tukitambulireko tutyanga ekibiina flag abajagala muli bangi ono sina incumbent Waiza mulimu ba incumbent abamu abatafunye flag kuba kati bangi kifo kiri ekyo kimu kati nabo bagambe nti ekibiina tekinjagala kati wewali obuzibu nti buli atafunye ajja kufuna ensonga ye neffe tuzze tugamba nti yes kisobokera ddala muyinza okubanga mulimu omuyaaye eyakukutte idol ngazo example zotugambye mutera okukwata nammwe nga NTV abagenda mu mannya gammwe ne bakola ebyekiyaaye eyo ne mbakwata kati naffe abantu abo batuyambe okukwata abantu abo tubuulire nti ono n'ono bw'oba totubuulidde tuba tetulina we tutandikira oba oyagala tukole ekibyali ate n'ekirala ekyenkiza ennyo omukulembeze yenna agamba nti nze oba muyaaye yatute sente zange oba ki nti n'omuntu gwe nawadde sente n'akakasa agenda kunfunira kaadi kati kaadi saagifunye nze nomba ŋŋamba wali osobola obutagifuna kubanga bw'oba osobola okuwa sente omuntu yenna oba owadde muyaaye akufeze nti kati nze balimba manyi oba ki kiba kitegeeza oli mukyamu ojja kutuuka mu ofiisi eyo obbe sente y'omuwa omusolo kuba kakati oli mukulaga nti tolina buzibu kuteekayo sente ofune kaadi kati ki kyotaakola mu ofiisi kati omuntu oyo nze mba ŋŋamba alyoka obutagifuna bano abagamba nti kati meya mutebinamulira nti natula netulyamu ekyemisana esimanya biki nasaba sente neŋŋamba njamulira biki kati kitegeeza ali mu transaction kati nayo tuba tubuusabuusa obukulembeze bwo lwaki oba okola ebintu ebyo kati n'oli owenansana yala screenshot enjingirire era kyovudde olaba kati nsonga zigenze mu kooti bamusaavinze kati oyo by the way yes ne bwe kiba nti of course kati ebintu byali alaga byali bijingirire talina kuyawa sente naye kati n'oyo alyoka n'atagifuna kuba oba osobola okujingirira ebintu bwe bityo wegala ofiisi ya bwammeeya twamuwonye oyo muyaaye tagwanidde kubeera mukulembeze ezaba MP mugenda kukola mutya enfuufu obutasituka kubanga kyemmanyi nti amaloboozi ngaago bwe gavaayo ne gagenda mu bantu ba bulijjo gabakosa ng'ekibiina mu by'obukulembeze process weeri era abegwanyiza ebifo ebyo by'ababaka ba paalamenti ffenna tugimanyi era tunatera okuyitibwa tutandike vetting ne ground n'ebirala yes era ojja kulaba vaawo mpitewo mu bitundu ebimu ng'abegwanyiza oba oli awo bangi atafunye fulaga era naye ayinza okugamba anti kakati kati wenjagala okubakubira omulanga abantu abo tobeera nga meya Mutebi eyasooka obutafuna fulaga asaze eddiira ayingidde ekibiina ekipya kati lwavuddeyo n'agamba nti
bansaba sente ne sizibawo kyodola abanyimye kadi ani yazikusaba oyo sijja mubabulira kati mutubulire kati mwabegwanyiza ekifo ky'omubaka wa parliament omuntu yenna bw'aba akutuukiridde mu kaseera kano tubulire kati ng'okyali naffe tolinda wali fulaga togifunye kati osaze eddiiro oyingidde n'ekibiina ekipya kati oli ku kitebe ekyekibiina kye ekipya n'ogamba bali banyimye kadi kubanga bansaba sente ne sizibawa lwaki olinda okubyogera mu kaseera ako mubitubulire kati yogera kati tolinda nga fulaga tugifunye kati n'ofuna ekisubi kye weekwatako anti bansaba sente ne sizibawa mutubulire kati kituyambe naffe okutereeza weetaaga okutereeza etumanye nti kakati omuntu ono asiba yeetalira ku kibiina ku kitebe kubanga tife ekitebe kyaffe kirina very open abantu bajja kubanga kitebe ky'abantu naye kati bw'otubulirako nti omuntu ono asaba abantu sente naffe nga tumanya kati ono mukyamu nga tumugobawo oba n'okumukwasa poliisi kubanga yes babeerawo ayinza okubeerawo abayinga naawe bwogambye nti babeera beetala wano bakwata abantu idol yebuzaabuza nti mukozi wa NTV nga tali kati abakulembeze bakikoleko kaakano kati tolinda nga fulaga togifunye nodduka ne weesogga ekibiina ekipya kati ekyo oli mu kwogerera abo banyimye fulaga kubanga batuma omwana n'ansaba sente lwaki tubyogera kati in fact kiyinza n'okukolera ggwe wakati bujja n'otugamba nti waliwo nnono omwana ansaba sente muzigendeewo ono n'ono nze newakubadde sente nzirira naye kino kikyamu owulirawo ekibiina kiyinza n'okugamba nono omukulembeze mutuufu ono ajja kulwanyisa enguzi kiyinza n'okuyamba naawe ng'omukulembeze mwogere kati temulinda wali nga fulaga tezze noonoonyawo olwekwaso okay nina kyendaba mu NUP n'abantu abalala batera okukyogerako nti NUP erina ekigendererwa eky'okugyawo abantu abagundidde mu byobufuzi ng'ebasikiza ndani nga Mwanga Kivumbi abaana nga Namboze abapya nkyaleeta kibuuzo kyamisebwa nagambye gyolagamba ngenda naye genda mu maaso era nabadde ntunula nga sajja lya beene nendaba nga alinga agudde mu katego ako musajja wattu naye ak'abantu abagundidde mu byobufuzi naye ne babeera nga babalaba nga ekibiina ne kitabalabawo kale katugambe katukozesa olulimi olwo ne mubasikiza abaana abakyali abavubuka mu byobufuzi kintu ekyo trend eyo ntuufu mu nuupu eyo kati mmwe aboogera ebyo obukulembeze mubulabira ku myaka kubanga singa myaka oba oliawo saalibadde leader of opposition singa myaka oba oliawo ekitiibwa Kyagulanyi si yalibadde president wa NUP era ne flag bearer waffe so kati eyo tuveeyo era ekyo kyalibadde kituufu singa ababaddewo mu bukulembeze ebbanga lyonna tetutambula nabo awo oba ogamba bano nno bajja kugoba buli abaddeyo baagala abapya bokka naye kati owekitiibwa Ssajjalyabeene yaliyo ekisanja kimu mu paalamenti ekyo si kimu 2016 mugumu kati waliwo be yasangayo netukyali nabo kadi n'atagifuna luli anti kyenkugamba nti so kati obutafuna fulaga kireme kubeera simanyi oba yeyakyogedde oba liwo ekyakyogedde nti ono mugundiivu abaddewo nkugambye yaliyo mu bantu kati abawogera ekyo owekitiibwa Ssajjalyabeene honorable yali mu paalamenti ekisanja kimu mu kuyingira paalamenti egiyingira 2016 waliyo be yasangayo bawono Bunamboze bawono Mwanga Kivumbi n'abalala bo nga tukyali nabo ate nga ye yaliyo kimu so si kituufu ekyo kugamba nti mutumugobye kubanga abaddewo ebbanga ddene ekisanja kimu ebbanga ettene agamba kugundira mu kisaawe kikwega okugundira kwekulibwa kubanga yamusikira akalulu yakaswipinga bwe swi kati ekyo mukyejjeemu ekyokulowooza nti kati oba giba myaka oba giba ki yamuddira mu bigere yesi muto ku ye naye akalulu yakayoola mulinga balina group gye mutagetinga eriwa kyodola nkubuuzizza eyo gurupu erimu ba honorable Namboze erimu ba honorable Mwanga Kivumbi erimu ba honorable Nambeshe erimu ba honorable Patrick Nsamba kubanga bo bonna babadde mu paalamenti ebbanga gurupu erimu mikwano gya honorable Mpuuga ngaani gwe tukyaliko yoyo ne kakasa tasobola wadde kugamba nti namusonzeemu olugalo Ssajjalyabeene aliko yoyo ne kakasa tasobola wadde kugamba nti Ssajjalyabeene kalwa kitali mu DF
bwekibanga ekyo kyogambye kuba sikitegedde ekyo zimbadde sikimanyi nakimanya kyalabikira mu kifaananyi ekyokubeera nga mukwano gwa Honorable Mpuuga nekitegeeza ki ekyo kikwataganira wa n'ekyokuba nti abantu bagamba ffe twagala tambula n'ono lwaki kale teyesimbawo kuba eno weluyera yesimbawo nga tafunye fulaga n'agwa mu kalulu kati abantu bakamuma kubanga mukwano gw'ono oba oli kati kyenkugambye kiri nti omuntu ajja funa kyeyekwatako nti nze oba banyimye fulaga kubanga ndi mukwano gw'ono buli atafunye fulaga afuna ensonga okay so omusajja labe nsagala muddu eringako nnyo naye ekyogamba nti mukwano gw'ono mukwano bulijjo mulaba ku kitebe kyaffe simanyi oba ali agenze ku kitebe kyange si kiki ekyo kikyo kati nange mbadde sikimanyi kubanga si nsonga kati nze nganze sikimanyi niyinza okumulabira mu kifaananyi ng'ekyabamu ku mikwano gya Honorable Mpuuga nekitegeeza oba kiyinza okuba nga kyekyamuleetedde ebizibu musajja wattu kati ground yanti nkubuulidde nti yagenda mu kalulu 221 yafuna olulomeka nyinza okuba nga sirina muwendo kati baavumuma kulwanga mukwano gw'ono oba oli anyway point eri nti yes adafunye fulaga buli omu ajja kugamba nti anze tebanjagala anze simanya ndi mukwano gw'oli bannange nina kyenjagala okumanya nga tuvuddeyo eyo mu bya kaadi ensonga za iPod za kirawa mwayingira simuyingiranga iPod tugirimu kupaka kuteeka etteeka eryayisibwa parliament erya Political Parties and Organizations Amendment Act lyakwata National Consultative Forum kubanga National Consultative Forum kyekibiina ekitwala ebibiina by'obufuzi byonna mu ggwanga ebiri ku Lukalala Electoral Commission lwerina biri I think abiri musanvu ebisinga ebirala babijjako nga tebicomplyinga n'ebirala bwe bityo kakati National Consultative Forum agikulembera chairman abamunominating nga kyekibiina ekiri mu gavumenti amyuka agikulembera kyekibiina ekyopposition ekisinga ababaka era fe abalina omumyuka gwe twasooka okuteekayo yali Maama Jolly Mugisha yali Deputy President Western Uganda naye naafa bambi kati twateekayo Benjamin Katana era abadde ebbanga lino lyonna batuula ne bawayamu biki of course ebisinga byebawayamu tebiteekebwa mu nkola naye batuula ku nsonga ez'etuula ne bawayamu ebisinga byebawayamu tebiteekebwa kati ennongoosereza mu tteeka yakola departments 2 mu National Consultative Forum department emu ya bibiina ebiina ababaka mu parliament department endala ya bibiina ebitalina ababaka kati department y'ebibiina ebiina ababaka mu parliament bagambye no tugitumye iPod tugiwadde erinnya kati ng'ovudde ku iPod eri yaliwo ekyali ekibiina ky'obwannakyewa NGO kubanga kyekiwe kyali kati iPod bagiteeka mu tteeka kiringa bwe bakola etteeka ne bagamba nti erinnya lya parliament tulikyusizza kati ino parliament tugiyise iPod kyo kitegeeza naye ndi memba wa iPod kubanga ndi memba wa parliament abantu banakawa west bannonda kati kye baakola nti department y'ebibiina ebiina ababaka mu parliament bagamba tugitumye iPod kyo kitegeeza ffenna ebibiina ebiri mu parliament ffenna batuyingiza iPod ku mpaka okuba gyeteeka of course yes tuli mu kuli challenginga lyayisibwa nga tebeebuuziza ku bantu bekikwatako ba stakeholders lyayisibwa mu ngeri ya speed amateeka gonna nga tebaagala gatunulako naye liteeka eririwo kaakano kyo kitegeeza iPod tuliyo ku mpaka mu buwaze kubanga liteeka nga bugambye nti parliament bagikyusa erinnya oba linnya kiri bagiwadde nange mbeera memba we ekintu ekyo erinnya eryo libataddewo so etteeka nga minister owa justice and constitutional affairs okusookera ddala alina okukola regulations ze ziteekesa etteeka mu nkola
kati ebiragiro ebyo first of all of course nga ino okwebuuza ku bibiina ebyenjawulo kubanga regulations azikolera bibiina anyway tugamba katulinde tulabe ekiri mu regulations tebatuyitanga kutubuulira nti ze zino drafts mweki kyemulowooza era mu draft regulations ezo mwemugenda okuva ne memorandum of understanding kubanga ziri MOU eza iPod yaliwo nga NGO ezo tezikyakola kati waliwo etteeka ndi ffenna batuyingiza omwo kati etteeka eritufuga newankubadde batutaddemu ku mpaka oba regulations memorandum of understanding ffenna ebetukwatako kubanga ffenna batuyingiza kati nga minisita alina okubituwaako byonna tubitunulemu nti ne memorandum of understanding tuba tulina ogitunulako tulabe tunagisayininga oba nedda teriyo tennakolebwa ne regulations zinakolebwa nabajjukiza mu parliament atoni jeno nayimuka n'agamba tukyabikolako mutume obudde so kati byetulindiridde kubanga lwaki tubirindirire kuba kati iPod bagituyingiza mu tteeka kati ebigikwatako biba bitukwatako kubanga gyetuli mu tteeka kyobudde tuba twagala tunule regulations ezo bwe ziba nazo zikontana ne ssemateeka tujja zitwala mu kooti etaputa ssemateeka tugambe nti naye minisita byeyakola wano bikontana ne ssemateeka kyobudde tubirindiridde tulabe etteeka eryo eritufuga kubanga naffe eritufuga kubanga mu iPod batuyingizaayo ku mpaka tulinze tulabe regulations ebiragiro ebyo ebitufuga bigamba ki kubanga ekiragiro kiyinza okugamba kakati gwe oli musajja muisiraamu waliwo ebintu byotalya kati bakuyingiza ekintu bagamba nti meeting zaffe tujja tandikanga ne breakfast nga kino kyetulya awo butunulamu nogamba nedda kino nkiwakanya sikiriziganya na kino newankubadde yes mwanyingiza ku mpaka kino nedda nkigaanyi kati yensonga lwaki ebiragiro ebyo byonna byonna birina okuvaayo ne tubitunuulira naye eri memorandum of understanding ne tugitunulamu ne tugamba nti kale tujja gisayininga oba nedda tukyalinako akabuuza tugamba nti nedda kano akawaayiro kakyamufe tetukkiriziganya nako akawaayiro kayinza okugamba nti kakati bwemuyingira mu meeting oba mukola ki kwegamba ebintu bwe bityo awo wemuli mubeera musobola okufuna ku ssente za iPod eziva mu kakiiko ak'ebyokulonda status gye muliko kati awo tewali kibiina kyali ekyafunye ssente kati kuba minisita yawandiikira akakiiko ebyokulonda n'abagamba nti temuta ssente paka nga tumaze okukola ebiragiro ebyo regulations ebipya ne memorandum of understanding tewali kyakoleddwa so kati tubirindiridde tubitunulemu tulabe bikontana ne ssemateeka kubanga ssemateeka egamba nti toyinza kukola tteeka oba act of parliament oba subsidiary regulations kati subsidiary legislation regulations mwezigwa nti parliament ewa minister obuyinza okukola amateeka agamu amatonotono zezo regulations parliament ewa KCCA okukola amateeka agamu zi bylaws n'ebirala bwe bityo naye byonna ebyo oba act of parliament oba bylaws regulations tebikkirizibwa kontana na ssemateeka toyinza kukola bylaw oba regulation egamba nti abakazi tebakkirizibwa kubeera mu bukulembeze regulation egamba nti kubeera mu bukulembeze ekyo kikontana twagala okutunulira mu regulations ne mu memorandum of understanding kubanga bayinza okugamba nti kakati akulira iPod alina kubeera musajja ekyo kiba kikontana ne ssemateeka tetukkirizigana nakyo nti oba alina kuba wa ddiini eno kati ensonga lwaki byonna tubirindiridde tulabe bikontana ne ssemateeka oba tebikontana nayo tusayininge tulindiridde okay nali ngoberera emabega kaawo parliament ebadde maze ebbanga ng'eri ku luwummula naye bwe yakomawo yatuukira mu kuyisa ssente za kwewola ssente ezo kwaliko n'ezaali zigenda okuzimba eddwaliro lya Kookolo mu bitundu by'Embaale naye ekikulu ebbanja lya Uganda okukula buli lukya mu parliament eyo gy'otuula amabanja gano gabeera gazze ku floor ya parliament nga ababaka bagenda okugakubaganyako ebirozo oba bagayisa oba tebagayisa wabeerawo embeera y'okusooka okutunulako
mu mabanja gana amakadde bwe gabeera gayimiridde ku nsasula yaago ku nkozesebwa ya ssente gye twagakozesaamu kya Uganda okimanyi bulungi nnyo engeri gy'oli akulira oludda oluvuganya enyingiza yaffe ogimanyi ng'eggwanga wano bwe tutuuse olwaleero nga parliament ekyagenda maaso n'okusindika ebbanja eddala away from okulondoola oba obutalondoola ebbanja lino linaasoboka okusasulwa oba tuli yaddeyaddeko mu mbeera y'okuba nti waliwo agamu agasasulwakokko mu Disemba y'omwaka oguwedde 2024 ebbanja lya Uganda lyali lituuse ku butabalika 15 105 trillion si bwe butabalika oba akase si ye trillion nako kase billion billion kaba kawumbi yes akase ndoze era ke kamu akatabalika so mu Disemba 2024 obutabalika 15 105 trillion buli mwezi oguyita zeeyongera naye mirya mu parliament neŋŋamba nti abaka abamu muyinza okunfuna obubi naye kirungi ensonga zino netuzoogerako kubanga abamu bw'otunuulira sente zino zitwewola zino zigenda kuzimba ddwaliro lino kati leero ebbanja eriyisiddwa sente zigenda okwewola bugenda kuba obuwumbi nga 75 zigenda kuzimba ddwaliro eryebugiri kuliddaabiriza kati n'endala sente zitubeera twewola ligenda tereeza luguudo olugenda eno naki kati neŋŋamba ababaka abava mu bitundu ebyo oyinza okulowooza nti ngezaako kukotoggera saagala eddwaliro mu kitundu kyo lizimbibwe oba oluguudo naki neŋŋamba naye tulina okubeera ne comprehensive plan tikakati weewoze sente okuzimba oluguudo luno weewoze sente okuddaabiriza eddwaliro lino kirungi sente bwe ziba actually zize ne zikozesebwa obulungi ebiseera ebisinga zijja ne zibbibwa naye bwe ziba zikozeseddwa obulungi eddwaliro libeerawo kirungi ate ebitundu ebirala pulaani eryetya naye mujja kujja mwewole tuzimbe amalwaliro mu bitundu ebyo ebyenjawulo kwegamba tewali pulaani ebyo kiba kyabulabe nnyo nno ddala kubanga tugenda kuzimba ggwanga bwotyo anti kakati abe namwe mwataga ddwaliro kale tugende mu parliament twewole sente naki ekyokubiri tugenda ne twewola sente ne ziva eri gye twewoze nisigala ku akawunti zaffe nga tezikozesebwa naye ngeri tulina okusasula omutemwa interest si fines kakati omwaka financial ewedde twasasula obuwumbi 7 mu fines disente muzeewoze timuzikozesa naye oli ye yakubuze asigala akubala bw'ogenda mu banka ne weewola sente olunaku lwe bazikuwadde batandika okubala oba ogenze n'ozinywamu mwenge oba ogenze n'ozisula mu ttooyi oba ogenze n'ozitereka gwomanyi bo unity eba erumye batandikirawo okubala kati bwe buzibu tugenda ne twewola sente nezisula ku akawunti nga tezikola buvunaanyizibwa lwaki twazeewola kati ye oli asigala abala ekyo tekiba kya buvunaanyizibwa era tubagamba kati mwewola sente zino muli rede oba gye simwagala ku papa lwaki tusooka ne tweteekateeka kubanga eri kasi tazikuwola kati mu mwaka gumu sasudde obuwumbi 7 mu zabwiri ziringa sente z'okutte n'osula mu kinnya ekiteetaagisa of course nze mu kunoonyerezera ku tukyakola mu kudiiginga kiraga nti sente zino bwe zimala okujja mulimu abanene mu gavumenti abazikwatako n'azifikisinga anti kati nfikisinze obuwumbi nga 10 omanyi bw'oteeka sente mu banka fixed deposit account ne bwe giba myezi 3 ofuna zizaala kati ne bakozesa sente ezo myezi 3
mukaaga mwaka yazitadde ku fixed deposit account eri project etandika. Kati feno tukanda tuli mu kubonaabona tusasula interest kubanga eri batukuba fine n'okubadde sente tozikozesa ate sente zeewolebwa project etandika ngeno waliwo azitadde ku account eri okufunayo akasente alina gyazifixinze. Kati obu nabwo bubbi. So bwemu ku buzibu bwe tulina mu kwewola sente zino ozeewola toli ready ne bwe zizze ne muzibba n'ekira tewali proper comprehensive plan. Ate n'ekirala nkyogerako n'ekiddiŋŋana abantu ne bagamba n'ekyo oli kivaako ddi sijja kivaako sente zibbibwa buli mwaka obutabalika 10 trillion 10. Ebyo si bigambo byange nawe nabadde nenkyogera ati waliwo omusajja omuwa nagamba loopa olimba neŋŋamba kankusomese manyi temwagala kusoma kati oyo yalowoozezza nti ebigambo byange olwokubanga nvuganya gavumenti ngisiiga ebisooto ebitoomi nemugambe eyo no ripooti ya gavumenti yo kalisoliso wa gavumenti yakola ripooti eyo IGG mukozi wa gavumenti kati ripooti yammwe ate amawulire gannalimu naawe golimu biseera ebisinga gavumenti bwekuwa figa omanya baba bagikuttekuttemu oluusi okusiiga ekifaananyi kitali kibi nnyo ziyinza okuba zeeyongeramu naye kale katugende n'ezo eziri mu ripooti ya kalisoliso obutabalika 10. Lwaki tulwanyisa obubbi obwo sente kuba kati zino tuzifiirwa buli mwaka. URA egenda neekuŋŋaanya obutabalika nga 30 ng'ekoze nnyo n'etoba negobagana n'abantu abasuubuzi ifulisi nefuuka ifulisi bino biki abasuubuzi bali eyo bambi batoba abamu banfandikira ekiwandiiko nga bagamba bannange amaloboozi tugawulira mwongereemu tuli eno tubonaabona kati ezo zonna nga URA ezikuŋŋaanyizza kimu kyakusatu athird zonna zibbibwa ziwali badde okozesa okuweereza abantu okuzimbagana amalwaliro enguudo nga teweewoze ne kati tuli mu vicious cycle ey'obubbi ensonga lwaki tuli wano we tuli. Parliament ena bwesobola teeka kkomo ku kwewola okwo ate etya ng'agikulembera yagamba nti nze mukama wange eri kyaŋŋamba kyenkola bwaŋŋamba nti buuka mubuuza nkomewa ssebo eri mu ggulu oba wano wakatikati. Mu mbeera eyo mu bigambo ebifunze tugenda mu kalulu ka 2026 gubeera mukisa gwa bannayuganda okusalawo ku gavumenti gye baagala bakulembera emyaka emirala 5 egiddako. Singa tugenda mu gavumenti empya pulezidenti addako agenda kusanga eggwanga erifaanana litya nga weeyambisa ekifo kyo ekya leader of opposition ali mu parliament ng'olinako ebiwandiiko by'olabye nako? Tulaba nti okuggyawo gavumenti eno si kyekyangu ennyo nekisobokera ddala. Okay? Nti yes tuba lutalo kufunvubira na kusinziira kubanga bamaze emyaka 40 bakoze kye tuyita mu Luzungu entrenchment ne bakatira buli wamu naye ate kizibu obuvunaanyizibwa obusinga ku obwo olugendo oluwanvu okusinga ku olwo kubanga luno ddu lusobokera ddala. Yes nti mulimu obumulumulu ebisoomooza wano nawali naye gavumenti okugenda yeegenda kati olugendo olunene oluwanvu ennyo kwe kutereeza okuzimba institutions zino ezibadde zeetooloolera ku famire nti presidential advisor gwe bayita Salim Saleh olwokubanga muganda wa mukulu asamuninga ba minister asamuninga vice president prime minister n'abalala institutions zite zikyakola nti akulembera parliament agamba nti aze president kyangamba kyenkola oba kituufu oba kikyamu kyenkola wangamba buuka nga mbuuka naki kati okutereeza institutions ezo zonna nti sigeddamu zerikozesebwa kutulugunya abantu kunyigiriza abantu abaana bali mu makomera bamacete bakalansi baani myaka 5 emisango tegitandikanga ekitongole kiramuzi kiri awo so kati ebyo byonna byonna okutereeza institutions ezo ewali olugendo oluwanvu kisobokera ddala of course naye nga tulina okwetegeka tuli mu kwetegeka awo wali olugendo oluwanvu ennyo
nti abakola mu poliisi abakola mu magye ne bamanya nti kakati newankubadde fe abayingiddewo temukolera ffe mukolera abo bannansi temulina bayisa bubi nga mulowooza nti mukikola ku lwaffe ku lw'obulungi lwaffe kati okutereeza ebintu ebyo byonna okulwanyisa obubbi bwa ssente y'omuwoomusolo kwakati abantu bano bagenda ne bakuza nkiyite kizike monster ebeera ki mu Luganda ekisodde kino kati kikuze nabo kiri mu kubalya siri bisinga ngenda netula mwami Museveni bami nga naye mu lugunya kakati mmwe baminisita mubba ssente abagala okujja wano basige ssente abasiga bamusiga nsimbi investors bajja wano mbajjako ssente okutuukako kateekewo investors protection unity nateekawo kino era nabyo nga tebikola ku lwaki system bwati bwagizimbye kati buli ali mu system buli waali agamba nti naye nzija yakange ate naye n'atayamba mbeera eyo naga nti egamba IGG nga agenda kukola lifestyle audit bakuba bbi bange wakiri kati ssente bazisiga wano tuzirabako shopping mall bikimanya biki bonna abalemerako bajja zitwala awalala kati omuntu oyo lwakitabbe ng'amanyi nti alina protection y'omukulembeze w'eggwanga kati okutereeza ebyo byonna ssente y'omuwoomusolo buli emu nebeera accounted for properly lugendo luwanvu kati ebyo tulina okwetegekera naye nga bisobokera ddala kasita tutandika kasita wabanga waliwo willingness nasoma akatabo From Third World to First World, the Singapore story kawandiikibwa mwami ayitibwa Lee Kuan Yew omukulembeze yasooka owa Singapore yalwana ne bafuna independence n'atandika okuzimba eggwanga emyaka nne egyayita mu 6 wanga GDP yaffe yenkana n'ensi bwe zityo nezi Asian Tigers endala ne baagamba nti akakati buli ssente y'omuwoomusolo gye tufuna ekole ekituufu kyalina okukola ne balwanyisa enguzi likwani yalina abantu bambi beyalwana nabo okufuna obwetwaze independence bali mu federal government nabba ssente namutwala mu kkomera si bino nti twalwana awamu kati muleke nga abasiba kati abantu bamanya nti wano tujja zanyirawo ssente y'omuwoomusolo erina okukola ekituufu kyalina okukola ne batandika okwempawaringa population ne babasomesa ne bateeka essira ku byenjigiriza okubeera ne quality population kyetuyita quality population kyetutalina wano nti katutaddewo UPE naye abaana abali mu P7 tebasobola kukola waka wa P2 olw'ekibiina kye bayita Uwezo kyakola research oyo nekiwa abaana abali mu P7 ebigezo bya P2 ne babigwa nekiwa abasomesa abasomesa P7 naagwa waka wa P3 kati naye ali mu kusomesa P7 kati osuubira abasomesa akyekyo naye bali ne bagamba nti nedde ebyenjigiriza tulina okubiteekako essira tubeere ne population nga ya mugaso nga it is a quality population jojo okulirayingako bazimba amakolero batereeze kino nakiri eggwanga ne balizimba kati ebyo byonna bye tulina okukola wano bwotakola ebyo tulinawo olaga naye banakuwa emyaka 4 tujja kikola kyobudde ngamba nti mukulembeze myaka 15 myaka 20 kyotakoze tojja kikola Mutabesi yakigamba mu 7 bigi gumu nga bakamala emyaka 15 nti kati mu lugendo olwo tulina olaga myaka 15 naddamu namunjukiza 26 awaze emyaka 2 kyotakoze mu bbanga eryo tojja kikola ne bakongera emyaka emeka actually obo kati ate oyongera kwonoona bwonoonyi nti n'akalungi kaliwo mu kaseera ako ate kati otandise okukwonoona so kati ebyo byonna bye tulina okufumitirizaako tutereeze ng'eggwanga kisobokera ddala munnange kubanga tulabe ku baakikola abaalinga ffe abaali obubi ne batereeza kuba kati oŋŋamba otya nti tuli bagagga nga tufiirwa obutabalika 10 zibbibwa bubbibwa abasuubula zaabu gold butabalika na butabalika tebasasula musolo ate nga omuntu ali wali mu kikuubo atunda obuntu bwambe butonotono edduuka olitaddeko okufuula nti asasudde ifulisi n'ebirala bano n'obajjako omusolo bano n'obaweeza obwereere beyi bayofama obuwumbi 723 za bwereere yagamba agenda tukolera eddagala nakati oyo ne yasuubiza covid vaccine mujjukira mu covid nakati atya sugar factory 6 mu buwumbi nti bajja kukola sukaali teri kivaayo ne kaakano teri sukaali yakolebwayo ne ssente zaabaweebwa lwoko ne bagiwa obuwumbi 263
Inspire Africa Coffee ne bajiwa obuwumbi 10,12 sofa bagenda processing emwanyi lwaki factory tewagitadde Bugisu kale oba Bukoma Nsimbi yeva emwanyi enyingi ennyo naye kati ozitadde eri teri kitambula kitegeerekeka kati okwonoona ssente y'omusolo okwo kyovudde olaba eggwanga teritambula oba olina otereeza ebintu bino eggwanga munnange libanga kampuni kyovudde olaba kampuni ezimu zitambula ne zikulaakulana endala ne zitakulaakulana nze naliwo interview yatandika 27 actually inali nyingi da mawulire agayingira 26 nina ekitongole kirala kyenkolera interview neyingira waawo 27 ng'olaba n'ogamba banenge gye batambula bajja kusobolera ddala so eggwanga liringa kampuni n'ogitereeza n'ofuna abakozi abatuufu abagwanidde okubeera mu bifo ebyo singa bano baminisita be tulina minisita tamanyina kwogera luzungu nalaba minisita yeso oluzungu sikwe kutegeera ennyo naye kati mpalamenti tusiza mu luzungu nalaba minisita owekitiibwa Aruna Kasolo nammwe mwabiraga wano nga alese motioni nga byasoma tabitegera soma tebivaayo kati oyo mufudde minisita Museveni bayita abavubi be prime minister n'abalala kati kiringa otandisewo kampuni eno n'ofusoma mawulire tebajja kukola mulimu abantu bajja kuwochinga channels endala kati oba ofiirwa ssente tojja kulaakulana kati bye tulina okukola tufune real professionals abamanyi ekyo kukola batambuze emirimu abantu abali qualified twakolanga zi report nga tuli mu Kosase awo no bamuwadde omulimu omunene n'ebisaanyizo tabirina jolo kubanga simanya taata we yalwana eno n'eno naki nimbagambye no kampuni tegenda kusenvula report yes ne bajigoba speaker najigoba nyambo bojigobi obachi n'ebirimu bitulemu iyo kampuni bituwandise kampuni tejja tambula ne kaakano byongera kwonooneka amabanja zirosezi n'ebirala kulwaki tutadde bantu bagwanidde kubeera mu bifo ebyenjawulo okukola obuvunaanyizibwa obwo Honorable budde bwaffe we buli buweddeko ssebo abatulaba basiibule n'ebigambo bye bisembayo ku programu eno ssebo abatulaba mbeebaza saawa zino zigenda wera 6 abantu batuula eyo nga batwota buliro paka saawa zino baba beewaddeyo programu eno yabeeranga ku weekend baba bawumuddemukko kati mwagiteeka wakati wa wiiki era basigala bagiraba ate ng'enkya balina okukeera bagende bakole so tubeebaza mwebale kuba na ssuubi bannayuganda balina nnyo essuubi bambi ate kikulu nnyo ekyo eno gavumenti